Obadde okimanyi nti waliwo olutalo lwa amaanyi wakati wa MC Cats n'eyali mukyala wa Geosteady Prima Kardash. Era esawa zino Prima Kardash apepe ya ne Henry owa Galaxy FM. Naye bino byonna Fille mutoni ya abireta. Soko subscribing onjene kwa deka notification. Tugende maso omanye lwaki olutalo lwa amaanyi wakati wa MC Cats n'eyali mukyala wa Geosteady Prima Kardash. Bobo bade tugoberera emabega kwao na kutusako amaulire ga Fille mutoni nga kugamba nti akoze comeback kati era bwe yafuna management empya eya Maritime Management era mwalabana kayimba ke yakola wamu ne Babarita bakola kayimba ke bayita esawa yona abantu bonone bagamba nti Fille mutoni kafunye management empya abantu bali basanyufu kulaba nti Fille mutoni asobodde okoma wa akoze comeback akazanya genda kuba akatambuza bulungi naye era twali tuli aone tuulira nti Fille mutoni Maritime Management yamugobye olwesonga nti akoze sebiragalalagala netulira ni kibozibozi ekitambula nti yazeyo mu rehab nga bwekimanyi Fille yali akoze sebiragalagala n'abivaako naye tetwali shuwa wabulaga maole gigali gatambula wabula MC Cats yenga MC Cats avuddeyo natangaza isonga endala zetubadde tetumanyi nti Maritime Management yabawa idea eyokola ne Fille mutoni iraga mati yabaga mati musobola kubanga mukola ne Fille mutoni oluvanyuma lwa Maritime Management okutambuza kayimba kabwe nga banoonya omuyimbi anasobola okukola kolabo n'omuyimbi wabwe Babarita nga bayimbi bonna tebakkiriza idea naye kati wenjogerera tetumanyi vya olutalo lwatandika lutya ate ne tulira nti Maritime na Yesu deo Fille naye MC Cats agamba nti eyali mukyala wa Geosteady Prima Kardash ebyo byonna byonna nebyo kuba nti Fille mutoni alabika yavayo mu Maritime ya bireta kubaga manti mukyala wa yali mukyala wa Geosteady bali ba friends good friends emabega kwao bali ba mukwano nyo MC Cats ne mukyala we Fille noyo Prima Kardash bali ba good friends nga buli kimu kitambula bulungi na era obuzibu we bwava MC Cats agamba nti bano bagenda ne batula Maritime Management ne yali mukyala wa Geosteady Prima Kardash ne batandika okwogera ku MC Cats ne batandika okumudiscussinga nga bwekimanyi nti abakazi bwe baba batudde ku lugambo bajjayo n'ebintu ebitasaana ne batandika okwogolera ebintu ebitali birungi ebikuswazaswaza era MC Cats agamba nti yamala ebbanga lya myaka esatu ng'agulira Prima ebizigo ebyokweyerusa kitegeza nti ekyo yakimukolera nga kyali ne Geosteady nga bwekimanyi nti esawa zino ewa Geosteady yavaayo kati apepeya ne Henry owa Galaxy FM. First of all, tinjagala nsemanye is personally ng'omuntu I sat down with Maritime. It's not like he had the idea. First of all, let me proudly say that Maritime had that song and sent it to a couple of artists. We bali wakala okwagera baliyogera nga baluganyi. I listened to the song, I'm like, right to Lua Fille because you already have a history. So we are one now we're gonna right taking her on. Right now we're not at business terms and I think business yagano kwata gana zenaye. Right to taking her on an amba kali. But then we wabi daba. First okute Prima mutude yumbi meza bya mwema simanye munyonyo muntudeko. Prima I've known you wajane ku birthday ya Abby like wearly 2 years. You know your phone received money from me for Vaseline for over 3 years. So you sit and you're discussing me. So ndoza olutalo lucha agenda maso eno elabika echari ntandikwa. Na hivyo na byonna Prima Kardash ya habitandise. Ochitegira. Na hivyo tumanyo ba binovina agwela wa. Kuba Prima Kardash wanavayo natandiko kuda mu MC Cats. MC Cats ya agamanti binji nebi singata sobra kubanga vyo gela kumpeo agamanti amukole de bintu binji. Na yeye unya omuchalo yu Prima Kardash okuvayo natandiko okumo gela ko ebintu ebita sana. Tova kwa kuthe buzz yuji subscribinga onyigene kadeka notification in case tonaba kusubscribinga. Bobo ina opinion yo era as usual era nkugamba nti genda mu comment section. Osobola kubanga commentinga kusonga nawe tumanye woyimiride.